Ampuliriza enkulamusizza era nenkwaniriza nnyo mu kitundu kyaffe ekyolwaleero nga tuli mu ssuula ag'ebukunja gaatusattiza gye nkakasa nti buli omu emutadde ku bunkenke. Mujjukire nti ekitundu kyaffe ekyo twakifundikiridde omulundi oguwedde nga omumenye mumujjukire oli eyakubwa keesi y'omulambo ng'ali mu kulaajana era ng'ali mu kugamba banne omulambo bagusuule bagulekere abasezi baleme kuliibwa. Mujjukira nti awo wennyini we twakomye. Kati mbasaba munzikirize olwaleero ate wembanva mbongereyo n'ekitundu kyaffe ekyolwaleero naye nga tukyali mu ssuula eno ag'ebukunja gaatusattiza. Agasezi gano nagenga bwe gaali gajulumizza mannyo nga geerayiridde omulambo okugutwala n'okutwaliramu abalamu. Twasiitaanira essaawa 2 nga butwefuka. Twagenda gatusembuza yogayoga we twagwira mu masaŋŋanzira amasajja. Ebukiikakkono waago waaliwo Liibyogo w'eggwafu omwali musimu amayinja g'amatale. Tugaba kasuukiridde obutatutambaala. Bw'atwefuka buyiki ko kaddu wannema waffe nti, "Bannange ndaba omufu yatufuukidde akalo k'enkoko ya Nnambi. Tugubalekere beggwere kasadde waabwe. Tufiira ki? Empewo y'enkyekusuuza minyira onoolwe lwaggwa si ffe saddaaka bannange tubiveeko tuleme kuliibwa wano." Mu kaseera kano wajjawo akatigomya nsolima anti nga tuweekeera, tuwejjawejja, tubbinkana ng'entuuyo zisazibwa bibatu. Tuba tukyabigaayagaayaamu empewo zimu n'ekunta n'atamanyi kagamba Amiina asungubya asaba liisodde n'atusumulule ku gwakabugu tuyite mu mannyo g'entajja si kulwa nga tubwebwenebwa buva. Gaddamu okusala battira mu bittuluze ng'eno bwe gaduma beddu buddu n'okukuba mu ngalo olunyata ne luwandagala ng'ebiyonga mu bbanga bwe gatuumuuka entowooko n'empitambi. Obutono bulwanira mu ssanja naffe twawadaawadako okugakubirira galeme kututigomya kutukiiya gatyo naye nga geesomboola busanafu ku muzigo. Mu bwezigoolo buno bwonna amagulu gannyaaluka, gannyuluka, gannyulula, ganfamba buteddiza. Kyampaliriza okusikaasikanya ekyayi, envuumuulo y'ebeera mula ng'entomo njemanyi sisawuka kintu ne kitadoma kye mba njagadde. Engalo zaagwa ku ssemasoomi w'ejjinja mutadde mu nvuumuulo musawuse n'ag'omu buto gonna yeewumiza ku ssekalootera waaliibuggala nti ppya kumpi kugimementula. Lyatonta liyotta libolooga libebbera nga kayoga bwe likwenyuka. Nsuubira ekitambo kyamwawulira mu kaseera kano. Abanga abasezi tebawona wansi w'enjuba mu kutiibwa n'amaanyi. Gaagiranga ne gatuwa ku mwagaanya tumire ku ddusu. Tweyongera okweseegera mu bisegguusi n'okwewejjeeka mu makabyo g'emituba ng'engeeteeza obugabi n'obutalaganya. Obudde bwafuuka bwa ddambi mu mpewo y'omu nkoko embereberye me gagomera gawuunyerera. Baagiranga ne beesala omuguju ne babula nga tokyabalaba tokyabawuliza. Abasezi ba bulingolingo ddala byetere nkwezenge byosi byokoola. Gaagiranga ne gaduma nga bwe gawandagaza amanda n'okuwulira ebikubagana cakaca cakaca caca cakaca caca ng'engufagufa ze beesibye mu biseke ne mu biwato zikubagana, amaaso nga gayakayakana ng'aga kkapa eri mu kibululu. Ensisi, ensika, enfuka, encukwe n'entengero n'ebyekango bye baatukuba byampaliriza okufuuyisa mu ndaabadda nga seeyagalidde olw'effujjo n'ejjoogo eby'ekitalo bye baakola. Gaatubunye emiwaba emizibu.
okimanyi bw'ototya musajja munno towangaala era n'engabi eyeewala yeekaluba emiwula. Wajjawo akalwanyaminya mu bunyonyi obusooka ng'omulo gututta bussi bwe gwetabikamu omuwewo n'omutema mpola nga gutusiiyiika okukiroowa mu magaali nnyo mu lunyata nga tuttunka, tutuumuuka, tukyuma, tuwunya akakulumbo akafumbe ng'omusezi w'omu lutabaalo. Tetufaananika, tugubye tukirako akapapula ak'ettaano. Mu kaseera kano emmeeme yantoobaana ng'anaatanaka ng'ensi entamye ne neevuma obulamu nze nanga ntunula ng'akasirabo. Ma, ag'ebukunja gaatusattiza. Tuba tukyali mu mutiti gw'obudde obubi, enkuba yatandika okufukumuka obutasalako. Mukindikira eyakazibwako erinnya eryo olw'okukindikira ng'empale ye mu magulu atyo n'agasonseka mu nkampa. Ze enkampa muzimanyi bannange? Azimanyi weesuneka, atazimanyi ze sitokisi. Mukitegedde? Agambye nti mukindikira eyakazibwako erinnya eryo olw'okukindikira ng'empale ye mu magulu atyo n'agasonseka mu nkampa, kyavaako mmonte ekiwaawa twekume ebbinja okugwetooloola tuleme kugufuuwa mu ŋŋombe. Kino kyankolobola ebirowoozo nti kiki ekyaviirako abantu bano okujeema okutuukiriza ekiraamo. Simanyi kyali kiteekeddwa lugenderezo, tutwalibwe mu ssokolo batuvuunyuule oba kutulaga maanyi ga bapere nti gye bali. Emirundi egimu najjirwa ekirowoozo eky'obutamala geeraamya, kuziikwa mu masoso, kasokoso, bunaayira etemanyiddwa bikolwa na mpisa z'abantu baayo. Kirabika Lubaale ffe yatubikkako bubisi akasubi. Oluvannyuma twatuuka ku kijja we twaziika. Mu kaseera abakazi we banywera omugwabi, emmindi yataba ey'okubiri ku lubimbi, naye nga tuyoya busera, tutunula balindikola ng'embwa esaba omukisa. Tuyidde butefe, twetamiddwa. Abaayo twabasanga gabali mu kkubo era n'oluvuuvuumo lw'ebyatuguddeko nga baabitegedde. Okutulabako emitima gy'abawanuka gye gyali. Twasanga batufumbidde ebikyayi ebikalu, ebitulege bya kaawa ebikalu bye tukalattulirako ku katogo ka nnakacaacaali omuli entaligita. Ze entaligita muzimanyi? Ezo ze ntula. Enniina kumpi baatuvuba mu nnyanga era twenuguuna bwenuguunyi. Twasuula mu ddowe. Okuwooma nga kuwedde baatukwasa ensimo, ensuuluulu n'obutiiyo tutandike okusima. Ku luno lwe nategeera nti entaana y'omukazi tesula, esimwa ku olwo lwennyini lwaziikibwa. Ekijja twakandula kikandule mu ssenke nga n'ebimu byebinyeemu, byewomoggodde, biguddemu, olengera eddukundu. Kyatujja enviiri ku mitwe, nafuna olufulubenje n'obutotoba bw'ebirowoozo, katanfune kakenge olw'entengero. Abakulu beemuumuunyamuumuunyaamu mu bwama obutaawulikika bulungi, n'ekyampulikikira baali bagamba ebyo binnya byereera abafu baakalangwa dda mu ntamu dda, ebyo binnya bikiguumaaza. Entaana olwawera, omukulu w'olujja kwe kuyita abataka baguzinge mu kakomma n'ebbaasa, olwaggwa nga twolekera ly'emagombe. Wano ag'ebukunja we gaalayirira nti okufa n'obutanyagwa gaalina kumutwala misana ttuku, so si kubonyaabonyezebwa mu matumbi budde mbu banoonya mukalo gwabwe. Olutalo lwaddamu buto era ne lukuula n'ejjembe. Mu keegugulo kano gaagendanga gapaala, gabambaala, gamantaala, gabuuka ebibanda nga beesibye engufa okutuusa mu kifuba, gaazikolamu enkabazi. Segubonja ogubinja ogwatuzinda naffe ne twerwanako bwezizingirire era ne lutandaggirako omu ekigwo ne tumunyweza.
Twamusakata n'okumulirika enzo nga bwe tumufumita n'okumutunga empiso mu kkundi, mu matu, n'okumusonseka eminwe gy'amanjaaya mu butuuliro abangi. Amanjaaya ye mumanyi. Oyo abagonja eyabala omunwe. Bitegedde. Twalaba asigaddeko kikuba mukono atondoke nga tumuta. Twabiwulira tuvuddeyo nti yalugenda. Naffe twakikoza kiruyi nga twetamiddwa abapere. Abasezi mawano gennyini. Nga tuzze mu by'okuziika, twamuziika kibaka n'obubaka tebwasomwa nga tuli mu kutya. Mu kaseera kano we twategeerera nga Kaggwa munnaffe baali baamutukwakuddeko nga kamunye bwagwa mu bwana bw'amayenje. Abasirimbi badda bamazeeko nga muwogo okututaataaganya n'okutubunya emiwabo. Era babiri ku bannaffe mu kudduka ekipaalo ekiwalazima baagwa mu ttaanuza ag'akawenkene era ne gakuuliita nabo. Mazima gaatusattiza. Nze nasabanga kimu butadda kututigomya akawungeezi. Twatandika okwekengera buli ajja okutukubagiza, si kulwanga abamuwendule ng'azze kutubega na kutubala. Buba buwungeera, abasajja baabinywera, kwe kubandagazaawo emisumaali gy'asala lugazi eyatuweebwa mulirwana gwe yayunja ku luggya tuleme kusula maliba. Kwe twawuutira ekyugi ky'empolwe. Olwali okujja twagiwaawaanya mbagirawo twetegekera obwekiro oluvannyuma lw'abatuuze okutulabula nti kuno tekuleetwa mufu aliibwa, nammwe abamuleese bwe muteegendereza nnyo mulugenderamu ne bwe mumuziika muteekeddwa okumukuumira ennaku 2 amale okuwunya n'okuvunda. Bwe mutakikola mbu muba mumaze bya mu bulago. Abatamanya ngamba bamulya bwenvu. Amameeme gankuba, omutima gwancyekeera, ebirowoozo byanjimba, enjoka zaatandika okunsalirira ng'ezaakawammansi. Nafuna ekirowoozo eky'ekito ti singa nfuna ebiwawaatiro nandibuuse ntere nziruka ekibabu. Abantu abaava ewaffe nga tuwera kati twali tuyungiddwamu emiduli egiwera nga n'abasigaddewo tusaalimbira mu nnombe za Ssenkaaba. Omutonzi bw'ataatujune tuli baakukavulwa tufuuyiwe mu ngalo ng'abika enkoko. Ampuliriza, essuula yo tetunnagifundikira, tukyalanda nayo. Essuula ag'ebukunja gaatusattiza, tukyagenda nayo mu maaso. Era n'omulundi ogunaddako nja kuba nkomyewo kugyongererezaako. Atakumira mpeera agire ng'abankuumira. Obeere bulungi, mweraba.